Essula ya 24. Ku mirembe gye Nebukadduneeza kabaka w'e Babulooni n'ayambuka, Yekoyakimu n'afuuka omuddu we emyaka 3. Awo n'alyoka akyuka n'amujeemera. Awo Mukama n'amusindikira ebibiina eby'Abakaludaaya n'ebibiina eby'Abasuuli n'ebibiina eby'Abamowaabu n'ebibiina eby'abaana ba Amoni, n'abasindika ku Yuda okugizikiriza ng'ekigambo kya Mukama kye yayogera n'omukono gw'abaddu be bannabbi. Mazima ekyo kyajjira Yuda lwa kiragiro kya Mukama, okubaggya mu maaso ge olw'okwonoona kwa Manaase nga byonna bwe byali bye yakola, era n'olw'omusaayi ogutaliiko musango gwe yayiwa. Kubanga yajjuza Yerusaalemi omusaayi ogutaliiko musango, Mukama n'atayagala kusonyiwa. Era ebikolwa ebirala byonna ebya Yekoyakimu ne byonna bye yakola tebyawandiikibwa mu kitabo eky'ebyomu mirembe gy'abassekabaka ba Yuda? Awo Yekoyakimu ne yeebakira wamu ne bajjajjaabe. Yekoyakiini mutabani we n'afuga mu kifo kye. Awo kabaka w'e Misiri teyeeyongera nate kujjanga okuva mu nsi ye, kubanga kabaka w'e Babulooni yali alidde byonna ebyabanga ebya kabaka w'e Misiri, okuva ku kagga ak'e Misiri okutuuka ku mugga Fulaati. Yekoyakiini yali yakamaze emyaka 18 bwe yatanula okufuga, n'afugira emyezi 3 mu Yerusaalemi, ne nnyina erinnya lye yali Nekusita muwala wa Erunasani ow'e Yerusaalemi. N'akola ebyali mu maaso ga Mukama ebibi nga byonna bwe byali bajjajjaabe bye baakolanga. Mu biro ebyo abaddu ba Nebukadduneeza kabaka w'e Babulooni ne bambuka e Yerusaalemi, ekibuga ne kizingizibwa. Nebukadduneeza kabaka w'e Babulooni n'ajja eri ekibuga, abaddu be nga bakyakizingiza. Yekoyakiini kabaka wa Yuda n'afuluma n'ajja eri kabaka w'e Babulooni, ye ne nnyina n'abaddu be n'abakungu be n'abaami be. Kabaka w'e Babulooni n'amukwata mu mwaka ogw'omunaana kasooka alya obwakabaka. N'aggyamu eby'obugagga byonna eby'omu nnyumba ya Mukama n'eby'obugagga eby'omu nnyumba ya kabaka, n'atemaatema ebintu byonna ebya zaabu Sulemaani kabaka wa Isirayiri bye yakola mu yeekaalu ya Mukama, nga Mukama bwe yayogera. N'atwalira ddala Yerusaalemi kyonna, n'abakungu bonna, n'abasajja bonna ab'amaanyi abazira, abasibe 100, ne baffundi bonna n'abaweesi. Tewali abaasigalawo wabula abo abaasinga obwavu ku bantu ab'omu nsi. N'atwala Yekoyakiini e Babulooni, ne nnyina kabaka, ne baka kabaka, n'abaami be n'abakulu ab'ensi n'abatwala e Babulooni, nga basibe ng'abajja e Yerusaalemi. Era abasajja bonna ab'amaanyi 700, ne baffundi n'abaweesi 1,000, bonna b'amaanyi nga basaanidde okulwana. Abo kabaka w'e Babulooni n'abatwala e Babulooni nga basibe. Awo kabaka w'e Babulooni n'afuula Mataniya muganda wa kitaawe kabaka mu kifo kye, n'awaanyisa erinnya lye n'amutuuma Zeddekiya. Zeddekiya yali yakamaze emyaka 21 bwe yatanula okufuga, n'afugira emyaka 11 mu Yerusaalemi, ne nnyina erinnya lye yali Kamutali muwala wa Yeremiya ow'e Libuna. N'akola ebyali mu maaso ga Mukama ebibi nga byonna bwe byali Yekoyakimu bye yakola, kubanga kyatuukira mu Yerusaalemi ne mu Yuda lwa busungu bwa Mukama, okutuusa lwe yamala okubagoba mu maaso ge. Zeddekiya n'ajeemera kabaka w'e Babulooni.